ensi efuuse nzito nga kondakita. Etya. Teri mu nsi asinga buzito kondakita. Atya. Akirira mu kirombe n'atikka omusenyu ttani 7. Yakulembera lole ye ttani 7 ajja alinnyawo. Jangu wano ojja kuyita. Jangu wano ojja kuyita. Kwegamba owulira obuzito bwa ttani boyi nga bwa kika kya waggulu. Kituufu. Naye nno ssebo taata. Kanneme kumalira biseera ng'aziikuula ab'ebuduuda ng'ate ettaka libaziise. Baakulaba. N'oyita gavumenti muleete obuyambi mubaziikuuleyo n'ogandi bwe muba bajja mu ttaka mugenda baziika mu kyere oba mu kyecu. Naawe ojja kugenda. Olowooza mu kufaako baliziika mu nze era naawe ojja kufa olulwo nga lutuuse. Kituufu. Ssebo taata omulungi eyatulagirira si mulala. Ali mu luggya lwo muno. Ye Kayobya. Ye Kyami Wabiri. Ye Kamala byonna ng'akakiiko k'ebyokulonda. Kakola kati. Kabukuba kabusaasaanya ne kabukyanga ne ssengi ne kamuwaako obwako. Ssebo taata yonna yatugamba nti jangu nkulaba Kenneth. Nakulajjo Ken yali mwezezza emyaka 18 egy'obukulu. Mpulira byo. Twabadde ku birthday nga tutudde ffenna tujaganya. Ne bayita Ken jangu otuwe speech. Ken yakaabye bukaabye ayogedde ebigambo 2. Biruwa. Gaalo. Olwayogedde gaalo era n'oyo mwannyinaze gw'olaba atudde waggulu nanga nti gaalo akijjeewa. Eno yewaavudde yatukubidde. Nti n'eno gye mujja. Eno ewaffe eno waliyo omwana omuwala oluwezezza emyaka 18 naye ayogedde ekigambo kye kimu. Nti. Boy. Era bwe twatudde awo oyo muto wange gw'olaba atudde awo. Enviiri ozera bwe yazisala tolowooza nti yasala busazi oyo brain box. N'olwekyo brain box yatudde n'ekyankalanya n'egatta n'eyawula n'ekubisa. Neega nti boy plus egaalo equals bufumbo. Omulungi yatugamba tagenda kubeera wala. Agenda kubeera wano Makinde wano Madirisa. Era kitange ng'agenda kutuukalako ne ku kyalo Kiringiza. Yatugamba ffe tubeere bagumiikiriza nga kitole kya ttooke. Kitya. Anti omukyala akubegera bina. N'abiteekaawo. N'ofaleeta ebyokya. Ekiwozeko owumulize enva. Ebyokya bwe biggwawo nakyo ne ukinona. Mukulu gwe tulinze oyo bw'anajja omwoyo gwaffe gunaawona. Amulete. Kati bituliko tibikyali bya music byaddala kati omukuula bukuuzi. Komawo naye jangu ebbaza zikyaliwo. Takwatako ne mu ngalo teyeebaza we. Sajja ekibuye wasigale nga w'abakyala. Amiina nnyo. Ekyamazima ensonga gy'oyogedde enzito nga byenda. Ssebo. Kubanga n'agenda okusala afukira agamba bansalire ku nkata n'omubuuza ogenda kweteeka akafukiro. Mazima. Ensonga bw'oba ogikutte busimba ppiida. Otyo. Ensonga erimu obwerufu obwenkanidde awo. Ssebo. Nange ngenda kusalira ku kibanja okuli olusuku ng'otandikire mu kuvunja. Amiina wulire engalo ezive. Mu butuufu bulijjo singa obadde osanga mubiikira nga bw'ozze naye. Ono gw'osanze father asonyiwa bibi. Amiina mwongere engalo ez'amaanyi. Kubanga ngenda okukulaga ensonga lwaki Mukene tebamusala bifi. Ngenda kukulaga. Naye kasalika. Nange neewo. Mu kaseera kano nno nze ngenda kukugabira. Era ngabanga mu kunkwalaga nnaku. Agenda n'agamba nkomawo ng'ennaku z'omwezi zino mubuuze ezo ombaze mmeka. Ezo zaakulaze. Mu kaseera kano senga w'abaana ali mu mbeera yakwetereeza era amaze okwetereeza. Engalo. Bonna bagenda kujja lumu. Amiina nnyo. Bwe kyenjagala okole njagala obeere mugumiikiriza nga luggi lwa takisi. Lukola lutya? Anti baluggula okuva ku makya paka kawungezi ensonga nakuwa muloga nti mulekeraawo. Abula abasajja bawuuba luggi. Senga w'abaana bw'aba amaze okweteekateeka Selector Dan. Senga tuziteka 3, 2, parking awo basenga b'abaana tetugenda bakkiririza ku migigido nga baana baabwe ab'obuwala. Mubaleke tubawe ekitiibwa kyabwe. Basenga n'ekitiibwa ekingi ekyo kibajjudde saba mukkakkaneko ku mukeeka ogulima. Bannange engalo. Abaana ab'obuwala basenga beebo. Enkola yaffe mugimanyi egy'ebafuna tubuuza abantu abakulu. Buli kimu eteeketeeke. Munaffe basenga. Nsanyuse nnyo okubalaba bannyabo. Kuliko amakulu bannyabo. Senga amakubo tugayiseemu batulagirira bulungi.
ssebo ye kubanga tuli bantu ba Yesu. abangi mukubingaliza amaanyi. Senga w'abaana, Wangi ssebo senga Samali, wangi ssebo njagala okumanya ssebo ng'ate oyogera busimba Ppiida ssebo kubanga ggwe oli muntu wa Yesu tutumanyi bulungi nnyo naffe ffenna nga bwe tuli. ssebo Olw'okuba nti bya busimba Ppiida njagala okumanya abantu abo bali mu maaso gaffe bagenyi bammwe. ssebo taata bagenyi ba Tukutendereza Yesu, Yesu oli mwana mpangika omusaza igunaziza tebaza omulokozi tukutenda tukutendereza tebaza omulokozi. Haleluya. Amina. Musajja wa Kabaka. Wampasebo. Nga tutunaba kweyo omubuulizi Otyo. Ssaalongo Lutamaguzi Ye. saako n'omukubiriza Otyo. n'obubuulizi waffe Rose Musoke bakuweereddewo passport ekuyingiza mu St. John Choir. Abangi mukubira engalo ez'amaanyi nze. Amaloboozi bwe gati ge gabadde gakyabulamu Era twagala okugongereza mu ngeri ey'enjawulo nange bano njagala basiibula olwaleero officially ye munandaba ku Monday. kale Oti kambe mukasana tekansule eruninga takimanya nti yagwatta. Jajja bigereko omulambo tegubwa tuloyola. era nga si wuwo yafudde. Kale nno mukasa erinnya lya mutuba era nga onomanya nti amwagala naye gwatazaala akubulya nti wetamwagadde Gwayagala amutumalirwa. nga gano akankunda atukwasa naye gwatayagala Amutumalirwa. tibamwenda tinkasimire sibaliiba Olwekyo tiikasimire gwe twazze naye eno mwana simwe. Ofune